gye buvuddeko olutalo kafungula nkete lwabalukawo wakati wange n'omukyala olwo nno nga kali nsambulira kwava nze kwe kusalawo okumugaana ebyokukola wano nno waliwo vaawo mpitewo kubanga ebyokukola yali mmandwa ng'emutemba butembi jjoba nasalawo okubakagana n'ogw'okuwenja lupiiya olwo nno yaatuula ewaka kakkanye enniya wabula ennaku ezaddako eyali ankozesa yannaabira engalo mu maaso era nadda mu byakugoba yakuwa ekkubo wano essente twatandika empalana era nga tweyitako nga bajja na bajja ekyanviirako okutuula awaka wabula nawo ebizibu byawo byansimba nga bisa bya mwana era n'ensalawo okwebuzaabuza ngeri ya luyitaayita lukiro lulijje ku koligo wadde nga byonna byali bityo naye ewaka nakomangawo ngalonsa era embeera eyo yonna tekyalobedde Land Road keera ku nkya kujja ng'aliko n'obumansuka ng'essente zaazagaliramu n'ettaka olwangudde mu nvumbo ntyaze omutwe n'engwongera wansi w'ekitanda olwo nno nendeka omukyala n'aweera ennemba wabula nawulidde Land Road asaze omuliro omukyala kwe kumubuuza ku butya bwakitetenkanyizza nti zaabadde abanja azimuwadde abadde ng'ajja zikuŋŋaanya mpola mpola nga nze olumukuba enkoona ng'asiba bakyala banne enviiri era nga kamu kamu bwe guwera omuganda era bwe kiti bwe kyabadde wano nafunyeemu ku ssanyu era ne mukkirizo agenda akole era wonna waafunye omulimu sijja kumukuba ku mukono